Bampita Dr. Kansiiwa de magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazukulu bange. Mwana wa mama wobanga oli mupyanga wakaneyunga nkusaba busabyo subscribing channel yange eno. Era webange kunyumidde gamazima sharinge nfukamidde amavinga kubye wansi. Leero tulese omuddo gwe bayita Nabbugira. Ebiseera ebisinga omukisa mpewo n'owoogugalira gamazima guyingira. Ebiseera ebisinga abantu abasinga muyina emikisa naye gamazima nga bagituulidde okwekotula. Omuddo guno Nabbugira gamazima gukola ky'amaanyi nnyo okubeera nga gutereeza emikisa gy'abantu. Ebiseera ebisinga omuntu asobola okubeera ng'ayina olutwe nga gamazima niwe batakoze kintu bagamba gundi yakikoze. Abalala tebaagalibwa gye bakolera era nga tebasiba Buganzi nga bo ngera si Buganzi nga bo era nga gamazima ne wabanga tayina kyakoze gamazima tebamusiima ne wabeera nga ayina kyakoze manya munansonyo mukatono ne wabanga ayina kyakoze gamazima tebamusiima ni musajja watu bamukazi watu gamazima naakola nnyo naye nga gamazima tebamusiima ne wabeera nga ali mu maka ga musajja naye nga omusajja tamusiima ne wabanga amukoledde bitanga gamazima tamusiima mu makage ebiseera ebisinga mulimu nammwe abakola naye gamazima n'ova waka n'ogenda okukola n'ogenda okudda gamazima nga toyina z'okoze ngera woba okoze okoze obusente butono okusinziira ku z'owakoze ki kuzuwa sasanyiza ngenda kukula gengeri gy'osobola okozesaamu Nabbugira eno okutereeza amaka ago okutereeza gundi bizinensi yo okweggyako olutwe n'okubeera ng'oganja n'okweggyako ebisiraani ebiseera ebisinga abantu balina ebisiraani tutandikire mwana wa mama ku bizinensi ebiseera ebisinga w'obeera ng'oyina bizinensi gy'oliko oba gy'okola mwana wa mama nkusaba ofune Nabbugira ono Omalofuna Nabbugira ono ofune lulimi lumu omalofuna lulimi lumu mwana wa mama ofune akanonya omalofuna akanonya mwana wa mama osobola okugattamu mavigamu ku lutegafuka miira bwerere ekiri ewala mwana wa mama mpenduzo y'ekiwenduza ekiri ewala ogattemu mwana wa mama olukiiko ogattamu olukiiko osobola okugattamu neki osobola gattamo ne mbagwa ne enogundi ya ki stemvude muto enogundi ya guno mugano gwanswa nogatamu guno mugano gwanswa mwana wa mama nobifula powder umalo bifula powder osobola bisiga mu obisobo biteka mu bizigo no biranga gamazima obyesiga ko bisija kukolera okubira ngo ofuna baba customer okwekotula ne ku mulimu kwagala nga ne wobo ogenda gamazima nga osinkanye muntu watadde mu lulimirumu okubanga oyogera n'abantu nebo era nga bawulira byokola ki byoba oyogera oba byoteesa mu ki mu meeting ze mubeeramu ebiseera ebisinga n'okubeera nga basobola okwogezekanya ne bakasitoma okubeera nga gamazima basobola okuwulira ekyokola osobola okulifuula powder n'olinga omaze ojyanika gamazima n'obeera nga ekiro oba ku makya ng'ogenda okukola n'onaaba n'abako woba nga gamazima ofunye omukisa gw'okunaaba n'okunyokeza era osobola okunyokezako n'okuwola abakasitoma abeebule n'ebweya noga tino gamazima nkoola abakasitoma abeebule n'ebweya abamanyi baleeta abatamanyi guno omugano gwanswa buli muntu alina okubeera nga ajjagula byentunda ekiri ewala mpenduzo y'ekiwonduza n'ogattako nayo ebyomanyi ebiseera ebisinga mulimu abantu abayina entwe ng'oli ayina olutwe gamazima ne wabeera nga oli mu maka naye nga gamazima omuntu gwe buli kimu gwe ku mizugo gwe buli wamu gwe nga gamazima abantu bakukoowa naye nga tetolina kyobakola oyina olutwe mwana wa mama ogenda funa kano ka Nabbugira womala funa ka Nabbugira mwana wa mama ogenda gattamu omwenge omuki omuganda bamala gattamu omwenge omuganda ogattimu n'amata womala gattamu amata mwana wa mama osobola gattamu akambula bamala okuteeka ka akambula ogattikumu n'olunyerekete ebiseera ebisinga waliwo akambula akalala n'akambula k'olunyerekete basinga bamanyi olunyerekete ke kambula naye ate waliwo akambula akalala nako obigattemu byonna obeere ng'onaabako gamazima olutwe lugenda kukuvaako gamazima olumala okukuvaako obeere nga weyagalira mu dduniya ya mukama muno ekinaaba kiddaku mwana wa maama kubeera nga onneebaza ebiseera ebisinga ngina nempa abantu amadagala naye gamazima te abasiima baba batono ate abasiima ababeera muwala nnyonyonyo ey'embalala be basinga okusima naye mu abamu Kampala gamazima temusima naye nga teddagala liwakolera gwali mu maka gamazima ng'oli mukazi mufumbo nga bawo takuwa funa ku Nabbugira
wamalo kafuna mwana wa mama ofune kayayano omugattemu ofune nake yeyo binengo naba naba ku mukazi naina aino kunaba kudagala wono naba kudagala buli kimu kigena kuba kiterera atina we omukazi ngo ina bawo gamazima akola gamazima bintu ngati pechi atambula bulungi ngawe ungawe byatambulanga osobola okumuyengera kanabugira kanu nake yeyo ne mikisansangwa nyobera ngo bemuwa nikumacha nabi naba nagenda ngaine mixa nawo omukazi oyisobola okubina abo omusajja nali magati no gamazima mukazi wange buli wanne bakana yaine ebisirani abakazi basinga muine ebisirani omusajja we yebakana awe abatafuna sente nawo osobola okukana aba ntunda eddagala lya amaziga ekikyala amaziga ekikyala nabagambe nakubira gamazima ngaesamulanga munyarwanda ntunda eddagala lya amanyiga ekisajja eddagala ly'emikisa eddagala likuwola bakasitoma awo obanga olina bizinensi nga tetambula eddagala ly'obutakuzinira bwereere eddagala lyamuweebwa ery'obukisakisa eddagala lisika ebigaaga eryakabina erizawo amabeere ntunda bedroom issues zonna ebiseera ebisinga mmwe abali mu nsi z'ebulaaya Europe eddagala ndibasukumira ku DHL oba post oba sky night ate mmwe abali Dubai mbasukumira ku sky night eddagala ndibali nga libatukako oba mmwe abali mu nsi z'abawalabu nammwe sky night yetuusa eddagala mu bwangu ddala nsange bakitende ku luguudo lw'entebe naye nga tujjukira mwana wa maama tunaaba eddagala mmwe abakazi n'abasajja tunaaba eddagala tube nga tusobola okweyagalira mu nsi yaffe eno ey'eddembe ensi y'abavubuka ensi enkozi y'ensimbi mbaga.